Endobeso. Harriet gyebaleko omukwano kale bampita Kagima Namayanja Kabogoza tulikubira fm ekinda buli ky'omuziki wano mu Mutabizi obulamu wanji bwebutyo kiki inamu obuzibu nga nsaba munyambeko buzibu ki wende nina omwami wange bamuyita Muwonge okay wetuli tupangisa naye nina landlady wange tukolagana bulungi ayina muwala we abeera mu tawuni naye buli lwajja kati kitutte luutu 3 kitutte emirundi 3 buli lwajja okukyalira maama we aleetera omwami wange engoye oluusi engatto kinnuma ogwasooka sasooka sitwala nga nsonga kubanga tukolagana okay nani nabo n'omuwala n'omwami wange tubeera abantu abali ewamu oba abali ku mizigo omuwala ogambe tabeeraawo omuwala tabeera wano ajjawo buzi era mu tawuni ajja buzinga omwana wanakyalira ku maama we mpulira ngenda kulaba n'ogwokubiri ngenda laba n'ogwokusatu ate omwami alina engeri gy'asoosowazaamu engoye ziri oba ebintu byamwetu kwegamba alaga nti bya muwendo nnyo abyagadde mpulira nga kinnuma Harriet wange oba bbawo yabimutuma n'amugamba nti ndeetera nja kukusasula sisuubira gwe bbawo oyogerako naye kubanga bw'ajja bamuyita mu nnyumba omwami bwadda adda na kaveera yandikiŋŋambyeko nti nawa muwala wa gundi sente nandibadde nkimu kuba ebisinga tabinkweka bwe kati wali omubuuzizzaako n'agamba ati kimubuuzaako naŋŋamba mbuuzidewe obujja oli yamuwa buuzirabo naye mpulira nga kinsusseeko kati fe oyagala tukuyambe ki badde njagala munkubirire ku muwala oyo enamba gye nnakuwadde omuwala yaani ye Jeeni ng'oyagala wali olabyeko ku Jeeni n'oyogera naye n'omugamba njekera okuleetera bba wange obulabu tokikolanga nze nayogera ne mwami wange nandaga nti ndaze obujja yamuwa birabo era naye yavayo nakikonfesinga nti amuwa birabo omwami omuyinamu abaana bameka tetuzaalangako temuyina baana mumaze naye ebbanga ki omwami tumaze naye myaka 6 okay kati oyagala tukubire Jeeni tumugamba alekeraawo okuwa bbaawo ebirabo si kyoyagala naffe nno tetusobola kukujeemera katumukubireko twogereko naye nga bw'okyagadde tovaako nno gyebaleko nnyabo obulamu buli butya obulamu bulungi njogerako ne Jeeni okay kakati Jeeni waliwo buzibu obuliwo si buzibu bw'amaanyi totya buzibu ki naye nga tukubye just nkubye kwogerako naawe bampita Kagima Namayanja ne Kabogoza tuli ku biiti wano kakati obuzibu obuliwo nga bwa mwami Muwonge omumanyi omumanyi ngaani mwami Muwonge mpangisa wamwe mu kyalo okay kakati yensonga gye tuliko kakati mwami Muwonge ono otera okumuleeterayo ku bulabo ng'ova mu kibuga eyo si kyekyo ntera okumuleetera okay obimuguzabuguza oba omuleetera bulabo ate ebirabo babiguza omuntu neyanziza neyawo wennyini kakati mwami Muwonge okimanyi nti alina omukyala alina omukyala we kakati gwe olaba nti singa mwami Muwonge abadde bbaawo ng'omukyala oli yaleeta ebirabo n'abiwa bbaawo singa owulira otya Jeeni obuzibu bwammwe kiki okay obuzibu bwaffe bwakukukubira nga tugamba nti oyonona relationship y'abali kuba obanga agyekiiseemu maama toseka kakati babagambye muleetera mwami Muwonge obulabu wangi omukyala yabagambye leetera omwami w'obulabo si mukyala yatuyagala offe ennyo ku yatugambye kati mwagala ki tubinoonyerezaako nga tukubira nti oba singa olekeraawo nze siri ku musiru wangi owulidde ani musiru ku ffenna maama nze ayogera oba oyabagambye kakati tusaba obujozi buleme kubaamu kakati ye waba tasobola kumuwa birabo yali amugulidde kaki
bukyanga babeerawo ate kakati gwe omanyi otyo oba talina kyamugulire oba ali amugulidde ate era bw'aba singa abadde amugulire ebyange yandibadde nga tabikwata yeso kakati ekikumuweesa ono kubanga tamugulira yali amuwadde kaki naye anti akati bw'ŋŋamba ekintu ekyo obanga akonfaminga nti waliwo enkolagana eriwo ey'enjawulo wakati wo ne mwami Muwonge kati nze kambabuulire mwami Muwonge nkyamuwa nnyo ebirabo okyamuwa panga yonna yanaamala ng'asula ku nju zaffe ekikujooza kusula ku nju zammwe ngeyo sibimanyi era ne gwempa ebirabo abyagala singa abigaana okay naye abikkiriza ate n'abisiima kati ate nange kiba kinsanyusa y'ensonga ati mba muleeterayo buli wengena ne mutwalirayo byonna bye mwogedde mbiwulira naye sirabyemu kyamakulu n'ekimu naye gwe musege gwe malaaya gwe mudda mu kibuga ne mwenda ne mudda ne kuba mu kyalo njagala weesomye bba wange okiwulira oginyikirire n'omusajja tolina kyokuulakuddemu nennabaana tosaadde n'omuzaalira omwana kati nze nina ssente nja muwa ebirabo n'okumuzaayira muzaalire leka abalina nabaana tuzaale kugambye tolina nabaana baagijjamu leka ffe abalina nabaana tuzaalire abasajja tolina nabaana kale bannange ekyo ekintu bulijjo nkimanyi ne mwami wange ffekka naye wulira yakigamba dda malaaya kale baba balina nabaana kabazaale Namayanja Beautiful Kukabuza Kintabuli ky'omuziki erina ebisasa n'ekintabuli ky'omuziki ekisinga twagala okwebaza okubanga otambudde naffe zigenda kubeera zibadde essaawa 2 ez'akawungeezi twatandise essaawa 10 mwebali nnyo mwebali ddala mutabbizi muwulidde endowooza yammwe tuyabanga tugifuna next time mpola mpola yenze Kadima nze Namayanja Priscilla nange ankabagoza saano vuna kabululu from Luweero tugenda yingirawo ne talent search togisubwa season ey'okutaano abajja ne bakusomedde dda nsuubira nti batuuse dda ate tujja kusukka kwa musule bulungi mweraba Jigeze jitya Namayanja Beautiful Kukabuza kintabuli ky'omuziki erina ebisasa n'ekintabuli ky'omuziki ekisinga Beautiful